Abayimbi oba tuga abazeeyi banno bakoze concerts, abantu ne bajja tewalabikako ku Serena. Obutalabikako nze naliwo, naye abayimbi twali bangi nga show eyinza okuggwa enkeera. Abayimbi ffenna twali, era nga bwali taata waffe, tewaliiwo yali tayinza kujja teyimbira ku waffe, naye esaawa twagenda okukibala nga tezimala. Kati tusubire nti naawe essaawa yonna osobola okukola nga ye kyeyakola n'okomyawo endongo, abantu nebakuba endongo? Era nsuubira okubeera nga nze nzirako. Ogenda wa? Era eyo Serena gyengendamu. Topapye nnyo, tewanyirizeeko okukola amaka. Lwaki? Kakati asooka ombuulireyo kimu ku byempapye. Gwe mbuulirayo kimu ogambe nti Mukaabya wano ojja kuba opapye. Emyaka egituuka ogisukka mu 30, nina hit ezisukka mu 10 oba 20. Nakati nkyalina, era nkyalina obwongo bukyasobola okuweereza abantu. Mmanyiddwa wano mu Uganda ne mu nsi z'endala. Tewaliwo ekyo kyogamba nti Mukaabya abantu tebamumanyi. Nze ne bwe mpita obuyisi awo, bagamba kyali. Kyali oyo, kyali oyo, eh? Ekitegeeza ensi emmanyi, wabula mbulako ekintu kimu, kufuna mugagga eyeetaaga Willy Mukaabya. Naye nze mangi buli kimu, mugagga nga neetaaga, anjagala, anjagaliza, yekka yambulako. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala kulikodinga luyimba? Ku Plan B Records tulikodinga ennyimba ez'ekika kyonna nga ragga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Bw'atyo Ssaabasanyusa Willy Mulwana Mukaabya yalangiridde nti naye alabika akuze, yeeteeseteese okuba nga akolayo ekivvulu ekisookedde ddala nga ajaguza emyaka gy'amaze mu indasitule y'ebyokusanyusa. Emyaka giringa 37 bukyanga ayingira ekisaawe kino eky'amasanyu. Willy Mulwana Mukaabya yayingira mu mwaka gwa 1987 n'oluyimba Mukuliko Olutalo okwali na Abagisu n'Embalu. Ennyimba ezo zombi zaakola, era y'emu ku album eya Willy Mulwana Mukaabya eyasinga okubeera nga ekola, kubanga yaliko oluto, yaliko Mukuliko Olutalo, nebeerako Abagisu n'Embalu, nekubeerako Topi, nekubeerako oluyimba Naggayi. Ezimu ku nnyimba ze zempuliranga ne nnyumirwa nnyo. N'abeera n'oluyimba Leero Omwami, yaluyimba ne mukyala bwe yali Suzani Nangobi, ne Abantu Balamu. Abantu balamu muweddemu empisa biki, oluyimba lwali lulungi. Kale muntu wange, nkwebaza okuba nga ogoberera Muzungu David Kadongo Kamu Music Analyst. Nkusaba nti twala obudde puroguramu eno ogirabe, oba oli awo eyinza okuba nga ekugasa. Wetagase leero, eyinza okugasa enkya, oba si ekyo gigabanyizeeko omulala, eyinza okubeera nekyeyinza okubeera nga emwongerako. YouTube etunuulira abantu engeri gye mugoberera emikutu gino, omukutu gwa YouTube oba page y'omuntu oba account, channel y'omuntu, engeri gye mugigoberera, nti olaba ebintu ebiteereddwako kumala bbanga ki, abantu babiraba kumala bbanga ki. Awo weesinzira nayo okubeera ng'esobola okurecommendinga waaka oyo. Tufuna obuzibu naddala eri bannaffe, ajja n'alingizaayo bulingiza n'akola ki, n'adduka, nti YouTube muli efuna ekirowoozo nti omuntu ono content gw'ateekayo agoba abantu ku channel. Kale muntu wange, nyongera okugamba nti omwana mutwale ku Kikaya College and Vocational School, bali wali ebulenga ku 7. Omwana bagenda mukwasaganya bulungi abeere nga afuuka omunauganda ow'enkya omulungi. Twinex International bali wali e Bulaga ku lw'Emityana. Twalayo omwana oyo owa primary noono omuto mu baby, osobola omutwala, bajja musomesa. St Michael Educational Center bali Kiwanga Mukono, era nabo bali ku byansoma primary okuva ku baby class otuuka ku kyomusanvu. Plan B Records, bali wali e Mubende, abo bantu ba ndongo. Gwe ayagala okwata oluyimba, genda mu Plan B Records, yogera ne Williams the Selector, mubeere nga mukwatagana. Kati gwe muganda wange eyeetaaga ennyimba zino ez'akadongo kamu, osobola okunsanga wano e Kasubi ku basooka kwa Vula stage, wensinzira okuba nga nkola emirimu gyange. Oluyimba w'oba ozze nduteerako 500, ntandikira ku nyimba za 5000. Ku WhatsApp nduteerako nusu lukumi, ntandikira ku nyimba za 5000. Naye nkiddamu nti nze siri monopoly, osobola okugezaako libraries ez'enjawulo oba search engines ez'enjawulo. Kati oluyimba oluba lukubuze oba ekyo ekiba kikubuze ekyakadongo kamu, byafaayo, bivulu, maziika, osobola okubeera nga ojja nemba nga mbikuwa ku ssente zetuba tukkiriziganyiza. Kale bantu bange, muliyo mutya? Mwebale ekyo kyonna gye mutuusaako engalo. Wire Mulwana Mukaabya yalangiridde olunaku lw'eggulo nti ye atuuse naye okuba nga akola ekivulu, era nti promoter gwe ali eyo yenna nga weewulire eryanyi waali, osobola okubeera nga ogenda muteese personal terms. Ekintu kyabike. Wire Mulwana Mukaabya y'omu ku bayimbi wano e Uganda abasinga hits. Abayimbi bangi we bali, naye nga oba oliawo oyinza okunoonya mu archive ye n'osangamu hit emu, bbiri, ssatu, naye omuntu asobola okuweza hit 20, ekitegeeza nti aba asobola okwekolera ekivvulu yekka, just bano kumuwerekerako buwerekezi, nga etwalaba Lord Fred Sebata we yakikola juzi. Kale nkugamba nti gwe ali eyo nga owulira big event, wagamba muzeeyi yakusala omulala, wuuno jangu okwate ku mukyalo ono, mukulu Abitex. Ono Wire Mukaabya wuuyo ayagala muntu amuteekamu naye agende ku Serena abeere nga aperforminga. Wire Mulwana Mukaabya teyakomyawo n'alangirira nti kati afuuse pasita. Wire Mulwana Mukaabya kati afuuse pasita omujjuvu. Obudde buno ali mu kunoonya ettaka kwagenda okuzimba kanisa, kwagenda okuzimba kanisa, olwo aliise endiga ze ekigambo kya Katonda. Naye nga ojja kujjukira nti Wire aludde nga ali eyo ew'omusumba Kakande gy'abadde asabira, era ono si ye muyimbi anaaba asoose. Tulina muganda waffe Mamuli Katumba, naye yayatula era musumba. Kati tulina bano ba Gerard Majanja, ba Fred Nkambwe bonna, ba John Kityo. John Kityo abasinga muyinza okuba temumanyi, naye nga bo bonna abasinga baasala bali mugundi. Kati noono yavuddeyo mu butongole n'agamba nti nfuuse pasita omujjuvu, naye kati anoonya ttaka. Obudde buno yategeezeza nti kati ali akolera waka, galagi ye yekolanga kyaki. Kale gwe ali eyo yena ayagala okubeera nga oliisibwa ku kigambo ky'omutonzi Wire Mulwana Mukaabya, waali okubeera nga akikuliisa. Kati wetudda ku kiri ekya Wire Mulwana Mukaabya ekyokuba nga yeetaaga akole concert. Mukaabya, erinnya lye ettuufu ye Wire Mulwana, erya Mukaabya linnya lya ndongo. Naye nga Mukaabya ojja mujjukira nti n'entambi zennyini, albums aweza, alina alubamu ya Kayanda, alina Teri Mulimo Mubi, alina Tukumbaane, alina Wasiwasi, Emindi, Omwoyo Omutono, then n'Akagaali nayo yali gundi, Akagaali wemba seerabidde, nayo yali alubamu namba. Kati zo hits nazo aziweza. Simanyi gwe ali eyo omanyi hits za Wire Mukaabya mmeka, naye nga tugenda agenda waliwo oluyimba lwe yatuuma Kyosimba Onaanya. Waava ku Kyosimba Onaanya, ndowooza bamanyi Oluganda mumanyi kyaba ategeeza wagamba Kyosimba Onaanya, alina Leero Mwami, then n'abeera n'oluyimba Meega. Simanyi kintu ki, kyama ki ekiri mu Meega, kubanga Livingstone Kasozi yawaana Meega, ne tubeera ne George Sebowa Mugonza naye awaana Meega, ono naye awaana Meega, waliwo n'omuyimbi omulala era naye awaana Meega. Then waliwo oluyimba olulala Moko lwe yakola ne Stephen Malagala ne Fielda Malagala, era nayo yali hit ewaffe mu 2005, yakyaka nnyo. N'abeera n'oluyimba Obudde Bwa Kabi. Olwo yali ayogera ku siriimu, si we yagirira akaveera, we yayogerera ku luyimba lwa akaveera Serwajja okwota alina topi, then n'abeera ne abantu balamu akagaali, then n'abeera n'amadiini, amadiini lunoonyeeko, then abawala baweddemu empisa, nalwo lwali luyimba lwakyaka nnyo. Ebbanja ly'abakyala nalwo hit yakwatayo. Nkulaga nti Wire Mulwana Mukaabya asobola okwekolera show yekka, naye kasita nze nfa ekintu kimu, kasita aba asobola okubeera ng'akola ki, ayimba ng'azannya. Kati n'abeera n'ebitumbwe binene ebyejinga ebyejinga. Olwo Wire Mukaabya tondekanga, kubanga lwe lumu ku nnyimba ze ezisinga okubeera nga zinnyumira waaba nga aziyimba, naye lwakuba nti wetutuuka obudde buno atayimba nnyimba ezo ffe ate ze twasinga okubeera nga tutegeera, ye tebazikuba, bakuba zino eziriko oba olumu ne kiba nga kitukolamu obulala. Kale bw'atyo yoyo Wire Mulwana Mukaabya. Ayina ebyomunju, ekijanjalo kifa nfumba, naddala nti empisa zaffe oba olumu ze zitulemesa okubeera nga tutuuka ku bintu. Kafeero yalina omukazi amenya, ye yalina omukazi antamye. Omukazi antamye lwali lulungi. Then n'abeera n'oluyimba lwe bayita Kibijjigiri, era alina oluyimba lwe bayita Kibijjigiri, lunoonyeeko, simanyi oba olumanyi, n'ennyimba endala Ensimbi Nzibu, Kayanda part 1, n'abeera ne part 3. Part 3 yeyo nakimwe egundi Nakiyemba, Nakiyemba part 2 nayo gyeri, naye teyaliiye eya Kayanda. Then Ekoona Bukoonyi lwali lulwe. Era ezo ze zimu ku nnyimba ezamuweesa erinnya lya Mukaabya, nga engeri gye yali asunamu endongo nga ekuleetera okubeera ng'okola ki, oyagala ebyo byakola. So yoyo tugende tumuwagire wanaaba atutegeezeza. Era abayimbi bangi beevuddemu ne batutegeeza nti batuuse, kubanga Kibijjigiri emabega awo naye yatugamba nti atuuse okubeera nga akola show kati, nti okuva ayingira 1995 abadde takolangako kivulu kye, kati naye ayagala. Kati noono Wire Mukaabya nkugambye yayingira ekisa ky'okuyimba 1987 ne Abagisu n'Embalu stroke mukuliko olutalo. Baali bakava mu lutalo abeeruweero. Then alina omulimu gwa gita, n'abeera n'omukyala akalamaka. Abawala bangi gye muli eyo nga munyirira, mulina buli kimu, naye nga abamu temulinaye mutudde. Kati be bantu be yali agezaako okugamba nti omukyala yenna akala maka, maka. So nkugamba nti muganda wange ngoberera ku Facebook, YouTube ne TikTok. Ayagala ennyimba, jangu ekasubi ku basooka kwavula stage, tubeere nga tusobola okubeera nga tukola ensonga zino, ofune ebyo by'oyagala. Ayagala obulango naawe nkwaniriza nti jangu tubeere nga tukolagana. Kale nze Muzungu David Kadongo Kamo, music analyst. Abayimbi oba tuga abazeeyi banno bakoze concerts, abantu ne bajja, tewalabikako ku Serena. Obutalabikako nze naliwo, naye abayimbi twali bangi nga show eyinza okuggwa enkeera. Abayimbi ffenna twali, era nga bwali taata waffe tewaliiwo yali tayinza kujja kuyimbira ku luyimba, naye esaawa twagenda okukibala nga tezimala. Kati tusubire nti naawe essaawa yonna osobola okukola nga ye kyeyakola n'okomyawo endongo, abantu nebakuba endongo. Era nsuubira okubeera nga nze nzirako. Ogenda wa? Era eyo Serena gyengendamu. Topapye nnyo, tewanyirizeeko okukola amaka. Lwaki? Akati esooka ombuulireyo kimu ku byempapye. Gwe mbuulirayo kimu ogambe nti Mukaabya wano ojja kuba opapye. Emyaka egituuka ogisukka mu 30, nina hit ezisukka mu 10 oba 20. Nakati nkyalina, era nkyalina obwongo bukyasobola okuweereza abantu. Mmanyiddwa wano mu Uganda ne mu nsi z'endala. Tewaliwo ekyo kyogamba nti Mukaabya abantu tebamumanyi. Nze ne bwe mpita obuyisi awo bagamba kyali kyali oyo, kyali oyo, eh? Ekitegeeza ensi emmanyi, wabula mbulako ekintu kimu. Kufuna mugagga eyetaaga Willy Mukaabya. Naye nze mangi buli kimu mugagga nga neetaaga, anjagala, anjagaliza, yekka yangulako. Yiino Kikaaya College School, essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita. Ssomero lya day boarding mix, abawala n'abalenzi, siniya 1 paka siniya 6. Balina library, science ko ne computer labs, byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, co-curricular activities, ko ne section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri, okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowa eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained. Kyewuunyisa, ensimbi zaabwe zezo ezijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Kikaya Bulenga, Mityana Road. Okumanya ebisingawo, noti 757 64 11 57. Kikaya College School.